ono yekamunye the eagle biyindi yena kizabiulira abagala kuulira ono yekamunye the eagle era dawagafuna ko mukisomfuna ka chikolimo obamule na chibokoza mumuzete obamule tatye gasi mulete ono yekamunye the eagle abakole bitajansa namu abakole biswaza bubakeredde edwin posinga takulabye byonagenda kubyanja ono yekamunye kamunye kochinana musamba katonyeze 5 star fm munyenye yegwanga nkwaniriza nyo mukatundu kafekano akaka munye nze Edwin Kauma chinarwa eyakowo bwavu monsi jigena jitya kumulundu guno tukudde ku mwana mulenzi omukunja atasera bwete maulde gavade gatambule mabegao ngabo yavayo nawa memotoka ya mama arima na makula bwati onajitwala biwade binji nyo uwikeyo twamugudde ko atubulire nsonga buzibuki bwaina ku mchala alima na nsonga ki jamuvunana nulachi ya tuwale moto kaye ya kesesa kwa bitu nyonyula ila ya gambi wati ono ye kamunye the eagle mukunja alima mwaku watagana mutia batu yita aonga tuvude mu COVID ngembira yali nzibu moko kati mu umomo nebakola musako nga ulabane federation ya chikoze okay. Kati nga musako sasule mitualo jali 15 kuyingira ila tuwazi sasula mama alima na makula na tukubiriza nti mwinga vuvuka okuyimba kuteke bali otekewo ka side business kati akasente kofuna wali ngolete eno ngalo tukuterekera omwaka oguna gwanga ko tujja gabananga okusinzira ku manyi go sente zo okunganya zanga tukuwera mu na magoba era ne tutandika okusavinga sente nze kamwa kogera ne first deposit wange na mama alima sente zali meka azin first deposit go mateka yo zali sente meka na meka zo wali o savinze Intoto manja milioni nyamu mitwalo nkaga na first deposit na jali ya mitwalo abiri. Mwa saving anga buli di. Kubatu wa saving anga week. Stegera. Netubera wane tu saving anga tu saving anga. Mami mkunja, simaine government musako ya mweyo yali eba wa kusente. Aone micro finance center, nereta milioni chikumi nezi tekamu. Ezo bazili ya naisi genda zogira kukubasi zangi. Zaabali kati obanja kisebo obanja kye kitufu naye ze njagala zange ezentu yo zange ze nasondanga katono katono abanja muli bameka tuli bangi gwalaba mukunja naye abana bali aba batalina dovozi atugambe bugambe buli abanja mu masaka aveyo mwali mukubide kalima mwali mukubide kalima ne mugamba ku nsonga eno abuchango kati omaka gogo guwede gwa mbuchango maka gogo actually mwani mwagedeko na ye munaanga mwaka ngagugwa ko fetwa labo mwaka ngagwedeko ngatukubira mama alima tumuga mama feni wafo mwaka gwaweddeko mwatugamba gugwa ko tugabana naga mukunja mubene mpisa alina nyaka gamba ko bane mpisa nze sikolagana na bantu batalina mpisa ani abagamba ati mama alima ne tukome mpisa okuva mbiri abiri mu ebiri twala galo kutabuka mukao na yati ne tugamba ebisere byo nga wona atabuka bajja gamba yano nyalinya ne tugamba katubeba kakamu kadenesa wena bagenda gamba nonya linya so sente tebatuwa nebulinda logo ku bina gugu ako tebatuwa batugamba kuba na mpisa choka wali batu saba sente tebatu saba mpisa kiche chiko studde chikutusiza okusawe no kuvayo stuke oje oyanje nsonga zino zonna buzibu kyo bwasi tuso bwavudde okwanga buli jo siri ya situdde busungu yo mwalo yo mchala wa mu America yo jali ya waloda yande so mulimi ngamba sya kudda mu kusirikira muntu newe ba mukungu newe ba nechi kasirobanga wabbe zange ngenda kujjangu gambe so kompese ntezo tunyumie vidako oino ujuri zovuka kasanti alima business onga azimanyi ono ye kamunye the eagle mami mkunja tasera ampliriza mkunja tasera ya video na atuwa audio ekwa taganane alima ngabogera era yeno mama alima na makula nkula misiza kwenye kari mwange mkunja ontege dotia sisura namba mami nina akasonga akanumye mtu ningamba akankunonye waliwo sente ze twa savinganga mu woma mu mwaka gwa 2022 omulundi Hanson wali runo kubagwa ngamba ngo kuteera ko sente siwe kyali nga tulejala
tweyanze nyo tweyanze ge oyo ye kamunye omukunja atasera ndozo mwende bulungi dala abanja bwe ba savinga sente kale no njagala kubiriza bana yugana gumwana ngatuuliriza kamunye beranga ngo manyi okwegendereza ebintu ebimoto malaga gwirana na bintu lokwa bitandiseo ono muzungu akutwala bweru nobukira bano ba savinga sente bwe bati nobukira toba manyi so olusi jja kuyamba go slow osoro kubanga osoro kwangange gwanga lino naye abantu abamu sibesigwa norecho yembozi yali manama kula ne mukunja atasera ndozo jude bunji dala katulineto abije bina gwera tunayongera okulambulula oyo ye kamunye thank you Edwin Kamachinarwa gemanya gange oyo ye kamunye.